Kale obubenje obuli mu ggwanga tebamanyi lwaki bubeerawo obw'ennyonyi. Kiva ku nnyonyi kika ki gy'ovuga na muvuzi ki ow'ennyonyi gw'olina. Bapayiroti abasinga bye baasoma tebabimanyi, bye bavuga tebabimanyi, kampasi tebamanyi we bazisoma. Naye w'oba n'ennyonyi nga ddala nnyonyi n'ekika kyakyo ng'okimanyi kati nga kino tosobola kukola kabenje mu bbanga empewo newe yeesiba etya n'owulira nga empewo tekyatambuza kyangu okukola oba okitegeera nze kati mu pulayimale edda nga nsoma nassale madamu nga nga madamu ambuuza oyagala osomera mulimu ki navaayo ne baali bamadamu babiri navaayo ne mbagamba njagala beera payiroti ne baseka nze ne ŋŋamba oba basekeddwa banyumiddwa nti nno basomesa omwana alibeera payiroti eh. Kumbe bambi baseka bagamba laba nnoono Munyonyi olabamu ennyonyi mmeka? Mu Uganda olabamu ennyonyi mmeka? Nomanyi nabatunuulira nze nga ndowooza bansekerera bagamba o oh, basomesa omwana avuga ennyonyi ayagala oyiga ennyonyi naye muvuzi ki gw'oyina avuga ennyonyi oba okitegeera ngoba embizzi n'etuuyana n'okutuuyana nedda wali nessa ekikoowe kuba nte neekalirawo ne gufuuka mulambo skeleton komanyoko omulangira teeba omunyarwanda yasooka okuuma mu lubiri lwa kabaka wolirawo ofiira kinjo kyankimira ngoba mbizzi neto eh. Kati guno ogw'ennyonyi ngumaze banzira ku gwaki kati ŋŋenda kusolooza musolo mu gavumenti ennyonyi zivaawo bweziti wenna wenna n'otunulanga piraato n'otunulanga tangira ya piraato wenna wenna olinga tangira ya piraato olinga muzzukulu wa giipiri ah. Kati ngenze solozaamu malotereza wano engatto ntambule bulungi mpuliramu obufuukufuuku sokisi zino waliwo nyooma eh? Kyoliko tokimanyi kyoliko tokimanyi ekya sokisi sokisi zange naye kyetulina okukola ngende ewakali